Radisson TV kwali webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ky'okola kya mutawana nnyo gwa kyatambula na ffenina wano ebigambo bye njagala okubanga nkuwa owulirize ebyomu ku bantu ababeera okumpi ku lusegere lwa Honorable Segirinnya Muhammad ono nga ye muyambi we amanyiddwa nga Alex Lushwa. Ku bigambo biwanvu muko nja kusaba obiwulize bulungi nnyo era nange sigenda kwogera bingi kankutwale buterevu ku mboozi eno owulire. Segirinnya Muhammad obulwadde bwalimu n'embeera gy'alimu abantu bangi bawuliddwa era balabiddwa nga bagezaako okwogera ebigambo ebijijinike ebitandibadde birungi eri Segirinnya Muhammad. Omusajja akyali mu mbeera embi wabula njagala kubanga nkuwa ebigambo ebyo obeere nga obyewulirira bulungi tubeere nga tuwuliziganya. Radisson TV kw'oli wuliriza bino. Ndaala okwogera ku bannabyabufuzi abagufudde omugano okukuba kampeyini nga ne muganda waffe akyali ku ndiri. Muyina eddembe lyammwe eribaweebwa ssemateeka era nga bannayuganda era nga bannakawempe naye ate si kya buntu. Si kya buntu okulaba nti Mr. Update alwana n'obulamu bwe. Si kya buntu eky'okulaba nti Mr. Update ne gy'ali tomulambulangako. Mwefuula ab'opposition naye nga temuli b'opposition. Mwefuula abaagaliza, mwefuula abaagala abantu naye ng'ate temwagala bantu. Muli after positions. Muli after positions. Bantu mwe mweddeko. Bantu mwe mweddeko. Tuwulira mwafunye obuwumbi bubiri okulwanyisa Mr. Update. Naye bannakawempe si basiru. Bannakawempe bategeera. Ffe katuveeyo tukyogereko, katuveeyo tukomentinge ku nsonga eno. Bassebo ne bannyabo. Omuntu ng'anoonya akalulu, akanoonye ku lulwe. Omuntu ng'onoonya akalulu, kanoonye ku lulwo. Omuntu ng'onoonya akalulu, kanoonye ku lulwo, tokanoonya ku lwa Mr. Update. Abantu abo tetukolagana nabo. Tubamanyi ebbanga ddene lyonna lye tubeereddewo balabe baffe era be batuusa ne Honorable Segirinnya ku kyaliko. Abantu abo bantu mmwe mwatuusa Segirinnya ku kyaliko ssaawa ya leero, mwefuula abamwagala, mwefuula abamusuuta, mwefuula abamulumirirwa ennyo naye ng'ate muli bakanywa omusaayi okutuuka ne ku point eyagala okumalamu obulamu bwa Honorable Muhammad Segirinnya. Ekifo si kyammwe, ekifo si kyammwe, ekifo kya bannakawempe, ekifo kya bantu bonna. Naye bwe muvaayo ne mugamba nti mwe akakundi ak'enjawulo mwe mwagala okubeera nti mutwala kawempe mu maaso, basabu ne banyawo twejjukanye. Mu myezi esatu twali tumaze okubeera nti tukyusa ekifaananyi kya kawempe North. Mu myezi eki? Mu myezi esatu. Nga ambyulensi tugitaddewo, ng'eddwaliro tulitaddewo, abantu baffe tubakulaakulanyiza nga tuyita mu segibox. Naye era abantu bano, abantu bano tekyabalemera kubeera nti General Kaguta Museveni nga bamuwa information embi. Ndi Segirinnya alina abayeekera, alina abaana baatendeka okulwanyisa gavumenti yo. Abantu abo, abantu abo abeeyita bannamateeka. Naye kawempe gye tujje, kawempe gye tujijje, kawempe tujijje wala, tetusobola kukkiriza basaatuusi kugizannyiramu. Wano mwasookera tuleetera mitwe gya nkoko ku ofiisi. Ne mutuletera enkoko emitwe gy'enkoko ku ofiisi. Ne mutuletera ebisusunku by'emisota ku ofiisi. Ne mutuletera amagi g'enkwale ku ofiisi. Ne mutuletera embugobugo ku ofiisi. Nga tusirise. Nga byonna byonna tubikolera eno naye nga mwe mumanyi nti tubamanyi, tubamanyi. Naye bwe mubaamu n'obwongo mutegeere. Kuba mmanyi kuno kwe muli. Bwe mubaamu n'obwongo mutegeere. Eddogo si ye solution. Witchcraft is not the solution. Mwe mugenda, witchcraft is not the solution. Okugenda mu malogo, okugenda mu kukozesa eddaawa, si kye kigenda okubataasa. Solution yeri emu, kukola bantu bye baagala. Lwaki mufuula Honorable Segirinnya athlete gye muli? Ekifo mumazi mukyagala mugende munyonyole abantu abatuwa ekifo. Amaruga, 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 gafusa, amaruga, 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 gafusa, amaruga. Tetugenda kutya. Tetugenda kubatirira basajja mwe. Tetugenda kutya. Mwafunya obuwumbi bubiri. Mwafunya obuwumbi bubiri. Mulwanyisa omusajja ali ku ndiri. Obuwumbi bubiri. Omubaka wa paalamenti. Bw'oba omazeeyo looni ofuna ekinene nnyo, ofuna miliyoni 8. Ne mwe baba wadde obuwumbi bubiri.
nga target jemuina ngomuli mungomuli na kurwanyisa unadebo segirinya temugenda kumurwanyisa banaka wempe siba siru tetuli basiru tetugenda kutuka tetugenda kubaba siru kutuka kuseri mufula abalumirirwa abantu akakundikali awo mukawempe koka manyike kaino kubera ntike kafuga kaino kubera ntike kafuga mwabijawa tuli mu office netu bana Uganda tuba serving abona regardless of their religions regardless of their religious beliefs regardless of their clans regardless of you know tribe bona tuba serving achenkanyi Mr. Preta ba serving achenkanyi kati lwacho yagala kuleta wenja ukana mu mawanga kawempe tumuje wala kawempe tumuje wala tetusobola kusikiriza basatu siku satu kila mu kawempe tumuje wala kawempe tumulira katufali dene Mr. President His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu our vision bearer son of the soil owekiti wangobi eddogo litutta mu kawempe abasajja basusse eddogo abasajja basusse eddogo eddogo lisusse Mr. President eddogo lisusse banaffe basusse amalogo omusajja naleta ebitega naleta amayembe naye nga kyayagala ayagala constituency amayembe ge gaba constituency banakawempe boyina okuloga obagambe obagambe nti bana njagala ekifo ekyo so obwanga tobutunuliza Mr. Kawempe obwanga butunulize banakawempe abatukwasa ekifo ekyo kulaba ntuba kulemera tubatwale mu nsensuubize era mbakakasa ensensuubize banakawempe bagituuka mudda mu myezi egi mu myezi esatu twali tumaze okubeera nti tu implementinga buli kimu kye twali twasuubiza banakawempe North kyonna nga tukibatusuubiza nga tubitadde mu nkola mwe mbalabula mbalabula kuno kulabula as long as ndi Mr. Update akyali mulamu ebyo mulimu mukootakoota mugaalu monde obumbi bw'omusajja bwe mwalidde obumbi obubiri mu bukwate mubuzeeyo abasajja ba DP bano bakyankalanya DP buloko mukyankalanya DP buloko mukyankalanya naye kawempe tumujje wala kawempe tumujje wala nze mbabuulira okukyankalanya kwa mu kutwala eri mukutwale mu constituency endala naye wano mu kawempe wano over my dead body nga nkyali mulamu wano mu kawempe wano wano mu kawempe wano Mr. President wano Mr. President tetusobola kuswaza Ono. Tetusobola kumulya amulukwe at any time. Gukudde ku Mr. Update nga kuulira ekyemisana kuulira ekyeggulo. Kufunira data. Novuma n'okalakata. Mr. Update nga azimbye abantu bangi. Mr. Update nga ayina abantu bangi nnyo baakutteko. Mr. Update nga akyusiza obulamu bw'abantu. Leero 95% ba councillors mu Kawempe North 95% ba mulwana era nga mumanyi side entufu gye baliko bali ku side ya Kidandala kubanga Kidandala yali atula ku kitebe nga ayina agamba abagamba ngenda bawa kadi ngenda kola bwenti muganda wange Ssebugwawo Mr. Kawempe nga nkyali mulamu tukerenja kumacha tugamenti kawempe tumukwasiza jinoyo kakuta mu 7 addeyo mikono ja jinoyo kakuta mu 7 Mr. Kawempe nga nkyali mulamu Mr. Pudeti nga akyali mulamu nga tukyalina vision bearer wa phase excellence oba kyagulanyisa namu ku front tukiriza deep bloke twale kawempe bino bye bakola befuula abagezigezi ne batuuka eyo ne bawenga tetusobola jiza mikono ja DP
Echapana. Inaba agala. The same DP block. This the same DP people. They want to come and sell Kawempe North to Mr. Museveni. No, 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 no. Kawempe will always stand on its own. Bajja kubiwulira lwampaka. Bino byonna byonna bistapudeti bye mumutuusizzaako mwe. Mwe. Temulowooza nti tetukibimanyi. Tubimanyi. Tubimanyi. Tumanyi ne meeting ze muzituuza. Nga mwabulunaku omulimu gwa mukutuuza meeting. How best are you going to eliminate mistapudeti? Meeting tuzimanyi. Meeting tuzimanyi. Mwaba singa mugamba nti aba Mr. Kawempe bato. Generation yaffe. Naye ate era ne mwerabira. You must know that. Ffe twaliko ku generation eyaleeta vision bearer. Era gwe tukyakkiririzaamu. Kati oli bw'omulaba ssaawa ya leero nga buli bu TV abugendako. Buli TV n'agendawo, buli TV n'asasula TV. Sente ze baba wadde. Kuliko kulwana nti basasula media. Basasule media nga buli wamu bagendawo. Baba hostinge. But andiko kubera nti bawana Robert Kyagulanyi Center, my brother. These are hypocrites. These are hypocrites. We know them. And I can tell you, Mr. President, is keeping an eye on you. Ate yachogerera wo. Nti mwebo wamu basala ne mujja mu NUP. Nga mukimanyi nti mukimye kadi. Muli nga ffe bafutu soja. Mwabe fule nyo saazi no mwana His Excellency Robert Kyagulanyi Center mu. Mwagala kadi. Mutukeyo mukole ebyambione. Never. Waliwo akakundu yakataniso suta. Waliwo akakundu yakataniso suta omusajja ayogeza ekirimi. Mukawe mpawo. Mwalidde obuwumbi obu. Mulwanyisa Honorable Ssegirinya. Mutambulira mu drone mpya. Baba wadde obuwumbi bubiri. Ne baba wane drone nya. Za bulu. Za daka bulu. Baziba wadde. Drone yes. Nya. Mujje mutulwanyise mu constituency. Kawempe. Bana Kawempe. Abantu abo tubateke ka amaaso. Abantu abo tubabole. Tebakala Honorable Muhammad Ssegirinya. Bebo. Ssegirinya be yayogerako ng'akaba n'amaziga. Beba batusiza ku Ssegirinya ku ekyo. Kyaliko olunaku olwaleero. Ssegirinya yetaaga kutwala India lwa kyenda kye. Bamufunira ebyenda bya plastic. Negwe nokera ku machanga ne muno akyalumizibwa. Nga muna akyalumizibwa. Muna amaziga gamuyitamu. Gwe nokera kujja ku macha. Nolangirira. Ate kinewunyisa. Omuganda yalwanyisa muganda munne. Abaganda be bakozesa okulwanyisa Robert Kyagulanyi Center. Abaganda be bakozesa okulwanyisa Ssegirinya Muhammad omusajja omuganda. Lwaki nakyemalira abakozesa? Lwaki nakyemalira abakozesa? Lwaki mukkiriza okubakozesa? Lwaki mukkiriza okuluzinga credibility? Mutemukimanyi nti once you lose credibility you're gone? Babakozesa. Naye mukitegeere. Nti omulimu gwe baba wadde mulimu munene nnyo. Sente ezo ze yaba wadde mu investing bulungi. Muzimbe ekamba ebizimbe ebinaaba waka sente. Otherwise mugenda kufundikira nga muli baavu. Mugenda kufundikira nga baba chai. Mugenda kufundikira nga n'abazukulu bammwe. Bevu mu olunaku lwe wayingira mu politics. Ssegirinya. Akyatawaanyizibwa. Tuli mu kulwana okulaba nti ebyenda bye bitereera. Agende India. Bamuteekemu ebyenda bya plastic. Naye mwe. Mwe. Kale muswadde. Kale muswadde. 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 Basajja mwe muli babi. Basajja mwe muli babi. Waliwo akasajja akwogeza ekirime. Muli babi. Muganda wange Ssegirinya. Nkusabira owone. Kya mukisa mulungi nti ogenda okuba ku matu. Era kaweefube nga bwali. Tugenda mukwasaganya osobole okubeera nti ogenda e India. Bakuteekemu ebyenda ebyo bya plastic.
kubanga ebyenda ebyo obutwa byononye organizizo zonna bizinafuyiza ebyo nabyo nabyo oliko bifunidde ku lutabaalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya neddoboozi Haji Abdu omusomi weddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Dangu kusomere ku dduwa, kubeda nedda, edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano. Nawe funo omukiso gwo nawe n'osomerwa ku dduwa nakuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 7156, ne ku WhatsApp kwendi, mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.